omuyizi afudde abadde mwana muwala munnange abadde agezaako okutaapinga ku waya y'amasannyalaze asobole okulaba TV waya y'amasannyalaze ku muti ogwetoolodde awo ate munnange tafudde afudde gamusse amasannyalaze. Kakati munnange ne kkooti y'amagye already General Museveni ne baministers bagezaako kulaba nga bakola butaweera baba bamaze dde okubeera nga bakakasa ennongoosereza nti kkooti y'amagye eddemu okubeera ng'ewozesa abantu. Kakati munnange kaseera ka nnaku era abooluganda olwa Maclean ono nabaddemu na NRM era twamwogeddeko omusajja gwe yakubye emiggo emizibu n'amutta. Waliwo awandiise ebbaluwa awo kale kwegamba bintu bya nnaku nnyo. Hildeman bw'ati atutegeezezza nti bwe batamuwa kaadi ya NUP tagenda kubeera ng'akomawo 2026, tagenda kubeera ng'akomawo singa tebamuwa kaadi ya NUP. Bw'atyo n'ayongerezaako n'ebirala biki byayongerezzaako byonna bwe ntyo ngenda kuba mbikubuulira mu kaseera katono nnyo tetugenda okumala mu mboozi eno ate tweyongereyo mu mboozi zaffe endala. Kakati butakulwisa munnange nti kkooti masho erabika ekomyewo mu sitayiro era munnange ba civilians balabika ate era bakuddamu okubeera nga bawozesebwa nate mu kkooti y'amagye. Museveni ne cabinet bamaze okubeera nga baaprovinga amendments oba ennongoosereza mu UPDF Act mu tteeka erya UPDF. Kakati munnange jjukira nti okuva January nga 31 Supreme Court bwe yajja neewa ensala yaayo mu musango ogwali bwe baali batunkira Attorney General ne Michael Kabazinguluka era nga bwetyo kkooti ey'amagye bagitemako ebibawaatiro nti si yakuwozesanga ba civilians era munnange kino kyayisa bubi nnyo Museveni okussa ne Muhoozi kale ne balayira nti bagenda kuba nti munnange baddayo mu palamenti. Jjukira nti ne Dolo nga bwe twakyogera nti yali yeeyozaako bweyoza kwenaazaako ko ku ngalo nti waayinza engalo ezange nzinaabye nkyejjeeko ekibi fenga essiga eddamuzi naye yateekawo provisions basobola okuddayo ne bakola ennongoosereza. Kati era munnange kyekiri mu ddiiro. Kakati munnange wetwogerera nti essaawa eno Museveni yamaze dde okubeera nga commander in chief, yamaze dde okubeera nga ate ennongoosereza zino nga babaka ba NRM bwe babadde beetala State House Parliament nga batuula obufuufufu okulaba nga UPDF Act bagiza obujja bagikolamu ennongoosereza mu style ekomewo basobola okubeera nga ate kkooti masho evunaana esobola okukozesa abantu aba bulijjo. Kakati munnange nga NRM caucus etudde embeera enfunda eziwerera ddala kati cabinet bwetyo yatutegeezezza olunaku olwajjo nti bamaze dde okukola enkyukakyuka changes mu UPDF Act era nga zino zigenda kuwa obulamu obupya General Court Martial era nga emisango newankubadde nga bagigijjako egibaddengayo n'ogwa Dr. Kizza Besigye gwe baali beesunze nnyo ogwo nagwo gwabavadda mu ngalo tetumanyi oba banaddamu ne bagusaba ne baguzzaayo. Kisoboka kubanga wano e Uganda muganda wange ebintu toyinza kugaa nti kijja kusoboka. Kakati munnange nga bwe nkutegeezezza nti naabo obaolya waliwo abakyaliyo mu kkomera naye nga babadde ku limanda okumala emyaka 4 kkooti masho yeebawozesa abo bonna kwega emisango egyo bagigamba nti kiweeyo eri naye ne bano tebanakubeera nga babayita okubeera nga babawozesa newankubadde nga ebya Aaron Kizza binza okuba byaleeseemukko enkyukakyuka nti watayinza okubeerawoko ku musana. Kakati munnange abamu ku abo abaateebwa bagamba baateebwa lwakuba nti bamala kukkirizaganya na Balamu abaasibwa olw'ebyobufuzi bamala kukkirizaganya na Balamu ne bakkiriza okubeera nti batemu batujju. Kale bannaabwe abaagaana bo baasigalayo mu kkooti mu kkomera si mu kkooti naye baasigala mu kkomera era bakyaliyo bakyapookera eyo bagamba nti kkooti masho engeri gye
gye bagijjako obuyinza twali badde tuwozesebwa. Najjukira nti eri General Museveni bali mu kufumba oyinza okwisanga nga fayiro ezo ate bayinza okuzisigaza olw'ensonga zaabwe munnange ze beesigaliza. Kakati munnange bwe batyo nga batugamba nti enkyukakyuka zino mbu weeziri naye nti bagenda kuba baziyanjula mu palamenti, era minisita wa security agamba nti abantu okusinziira ku minisita ebiri mu nkyukakyuka ze bataddeyo palamenti esobole okubeera nga ekkiriza, bagamba nti abantu nti abo abavunaanibwa mu kkooti ey'amagye, era kitegeeza nti mu provisions zino empya bajja kuba basobola okubeera nga beekubira enduulu mu kkooti zino ez'aba civilian. Basobola okukubirayo enduulu tekimenya mateeka okusinziira ku nnongesa ze baagala, nti baagala babe nti kati kkooti zino zikwatagana ziri wamu. Kati ate era bagamba nti nno walina okubaawo ku bench eya kkooti ey'amagye ba kkooti ez'amagye nti chairman waayo oba waazo alina okuba nga alina legal background, alina okuba nga alina legal background, so se kumujja eyo tetumuwuliranga nako maga nti ono yali abadde ava ekulwanyisa ba Al-Shabaab, kati guno bamuleese n'atandikirawo okuwoza nti ate naye ng'omulamuzi omukulu ye General Museveni alina legal background, kuba kati mujja kuddaawo mulowooze yalina legal background kyekyebuuzibwa. Kale munnange ekibuuzo kiikyo nkikulekedde gw'olina okubeera nga naawe okinziramu, kubanga tukimanyi bulungi nnyo Andrew Guti yatugamba nti ye ebiragiro abijja butereevu ewa commander in chief ye General Museveni, kati saawa eno ndowooza ne CDF naye mulamuzi mu kkooti eri mutemumulaba naye nga ye mulamuzi yaata yagamba kino yagamba kiri. Kakati munnange enjiga yagudde mu kitundu, waliwo munnange omwizi eyakubiddwa amasannyalaze. Tuli Masaka omwizi amasannyalaze gaamukubye ng'agezako taapinga amasannyalaze asobole okulaba ku terefayina ku TV. Kakati munnange abatuuze ab'ekyalo ekiyitibwa Serinnya Bala ekya Namukaaka sub county Masaka district, bano munnange basigadde mu kiyongobero ku lunaku olwa Sande akawungeezi we bwazibidde ng'omwezi owa siniya ey'okusatu akubiddwa amasannyalaze olw'okugezaako kubeera nga munnange yeekonekitinga oba nga ataapinga ku masannyalaze mu bumenyi bw'amateeka agabadde gabayitako awo okumpi. Kati munnange eyafudde ekyewuunyisa mwana muwala wa myaka 14 era ng'amannya yabadde Joan Wanyana. Munnange ono abadde muyizi wa St. Mugagga Secondary School Kindu wali ekya Namukaaka Masaka district. Okusinziira munaye ku batuuze bagamba nti enjega eno okugwawo Wanyana yabadde agezaako kubeera nti nno akwata waya etabaddeko insulator, teyabadde insulated nga teriko kikuta nga waya zimulaba ezimu nga bazitaddeko ekikuta ekya plastic, kati yo yabadde teriiko. Kati bw'atyo n'agikwata olwo agezaako alabye waya eyitawo awo kumpi ey'amasannyalaze, kati agezaako kubanga ateekako asobola okulaba ku TV ewaka. Amasannyalaze ne gamukuba era bw'atyo munnange n'afiirawo. Kati taata we bw'atyo John Kabali abadde munakuwavu nnyo n'abafamire bonna okutwaliza awamu, era nga munnange bagamba tebasobola kuteebereza nti omwana waabwe yafudde mu bintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati munnange ab'ebibuyinza n'abantu mu kitundu ekyo bagamba nti ekitundu kyabwe kiri mu mbeera mbi nnyo. Kati tuyingidde ebyobufuzi tuvuddeyo lwaki omwana oyo yafudde era lwaki. Jjukira titulabye ebintu bingi nnyo ebikolebwa wano mu gavumenti. Tulaba nga emiti gy'amasannyalaze bagisimba mu bitundu ebimu, bazimbye obutale, bakoze batya, naye ebyo byonna tebabiggulawo. General Museveni nga bw'atera okugamba bulijjo nti mwalonda abantu besiyogera nabo munondi mugire mukole muti. Kati Masaka jjukira nti okuva mu kalulu ka 2021 eno nga tuvudde mu bijambiya, kati enkulaakulana oyinza okwesanga nga eri kasoobo nnyo olw'ensonga nti balina omusango omunene ennyo gwe bazza, era bano bakugusasulira, bakubonerezebwa. Kati abantu bagamba nti ekitundu kyabwe kyaziŋŋama era kirina okusoomozebwa kungi nnyo okw'amasannyalaze, era abantu babba amasannyalaze si gavumenti tegaliyo,
naye abantu babba mabbe basaba amasannyalaze naye bagabawa tebagabawa naye nga bagasaba naye tebagabawa. Kakati abatuuze bagamba nti bakuba omulanga eri Uganda National Electricity Distribution Company Limited UEDCL okubeera nga munnange ejja okubayambako okubakonekitinga okubayunga ku masannyalaze kubanga bagasaba era nga bagamba nti okulwisibwawo kyekivuddeko abantu okubeera nti nno ate bagenda mu mbeera ey'obulabe efaanaganako bwetyo okuba nti nno bagafuna mu bukyamu bagezako ku hooking up bagafune. Kati munnange omwana omuwala oyo Joan bw'atyo bwe yafudde emyaka 14 mwana omuwala yafudde. Kakati bagamba nti abantu abasinga obungi basaba amasannyalaze mu 2024 naye n'okutuusa kati tebakonekitingwangako ku national power newankubadde nga ate basasula ssente by the way ekyewuunyisa. Era kino kireetedde abantu bangi nnyo okubeera nga balezootingako kubeera nti nno bekonekitinga mu bukyamu illegal connections. Kakati bo bagamba nti baleke abantu babekonekitinge mu mateeka okusobola okwewala ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Abantu baali badde gavumenti ejja ne bakonekitinga oba ekitongole kino ekya Uganda Electricity Distribution Company. Nejjukira luli ebadde umeme emanyi ebintu byayo ebadde ebikola mu ngeri eyeewuunyisa ennyo. Tetuyinza kumanya nayo umeme ki gyetuusiza ku ggwanga lino kubanga mu nkola eya privatization omuntu ayinza okubeera n'agamba nti kuba twatunda umeme mu myaka 24 eyambye kino na kino naye okuleka okuba nti ate bakisasula omusimbi mungi obuwumbi nga 7 simanya nga bagisasula mbu buy out. Abantu beebuuza yakola ki kyeyimprovinze ku masannyalaze mu ggwanga okuleka abantu kubeera mu nzikiza etakoma. Kale munnange mitawaana gyennyini era nalabyeko wano ku WhatsApp nga omu ku mikwano gya Maclean ng'akaaba agamba twamulabula. Jukira Maclean abadde registrar wa NRM mu Ibanda district Bawe yamukubye n'amutta era nga mukwano gwe agamba munnange twayogera ku Bawe ku Christmas omusajja engeri gye yali akukubamu ne nkugamba omusajja muviire wagaana naye siri kusonyiwa yadde tompulira naye ng'alaaja mu ngeri efaanaganako bwetyo nti kufa kwennyini omanyi kati n'oku bagamba obufumbo nti taatawo osobola okunoba oba bazadde bo n'onoba naye ng'okyali mulamu n'onoba ng'oli mulamu kiyinza okufaanana obulala naye ate okuzzaayo ekeesi y'omufu oba okuteeka mu jeneza wali muganda wange kiba kirala nnyo. Kale bayinza okugamba nti kale omwana waffe singa yanoba n'akomawo nti bw'olabanga ebintu biganye mu bufumbo omusajja akukuba tategeera muviire oba omukazi akukuba mukazi asobola okubeera nga yakukuba mukazi asobola okukuba abamu abasajja abakazi babakuba abakazi nga bakambwe nnyo ng'obufumbo obuta kubanga togenda ate kudda wammwe nga oli mufu kubanga obulamu tebulina sipeeya yadde n'akamu. Nalabye wano Asumani basaalirwa ye yagambye nti bakyala be manyi kati abasajja abamu ayinza okuba talina ssente naye omukyalo ono Maclean yabadde ndowooza yakola ki Bawe yabadde registrar wa Ibanda Bawe yabadde registrar naye n'omukyalo naye ng'era akola emirimu eyo ku district bwekito bwe kyabadde. Basaalirwa yagamba nti bakyala be abalina naye tebalina choice okuleka okumulabirira nga bebi. Kati abantu ne bagamba nti basobola okukulabirira, tosobola kuwuza, tosobola kufumba, tosobola kwekolera mirimu. Era nga yagamba nti ne mu yali asoma teyafuna mulimu wa chance ekola mirimu kubanga nga tagisobola. Nti ne mu family gye babazaalamu abaana 25 nti bannyina baali bangi bamuyambangako. Naye muganda wange abantu bagambye nti gwe Lwoli yavuwala era beera ne ssente wali tebeera ensanyufu era bakazi nga bagamba nti ate ani atayagala gololera musajja kufumbira musajja alinawo ku ssente. Ssente weeziri kati munnange bamugamba nti oyo kasasiro yenna osobola omwogera nga olinamu kasente naye Lwoli yavuwala ojja kuyiga okufumba n'okwegololera n'okukola buli kimu. Naye ekikulu kya byonna nti bakyala be kitegeeza era abayisa bulungi tabakuba.
bagamba nti abasajja abavu bakuba nnyo abakazi. Abasajja abavu nti be basinga okuyombayomba, be bakuba abakazi, be balina olugezigezi olungi ennyo. Abasajja abavu mbu baba bazibu nnyo. Baba bazibu nnyo baba nebbo balingi nnyo. Mbu. Naye munnange kale kibi nnyo nti omukyalo omukuba ate omukuba nti omukube efeesi yonna ogiwulubaze okuba ki. Ne mwannyoko gyali bayinza okumukuba. Tikiyinza kukusanyusa yadde n'akamu. Busungu kale bwali badde bukontrolingibwa oba okwesonyiwa abantu bali badde beesonyiwa. Okay, eyo nga tuvuddeyo Dr. Hilderman gwe tumanyi bulungi ennyo nga Hilary Kiyaga. Amannya Dr. Hilderman yalikola ssente mu biseera biri ng'akyatukuba emiziki. Kakati ono munnange tumanyi bulungi nnyo omubaka owa Mawokota North eri ewaffe awo ku bikondo wonna Hilderman yatukiikirira. Era gwe twalonda awo Mawokota North. Kakati munnange ono agamba nti singa ba mu makaadi ya Nuupu tajja kudda. Singa ba mu makaadi ya Nuupu tajja kukola ki, tajja kudda nti yesimba nga independent. Jjukira nti ono ebyoku bintu oba oli awo abantu ebitawoomera abantu nnyo kwe kubeera nti nno yagaana okukonda eminga oba nti yakola statements eziri controversial ng'ayogera ku bitaano ebyalibwa Mpuuga kwebanga alinga amulabanga munne tasobola kubeera ng'amuvaamu. Era yagamba tasobola kubeera ng'amujaajenga newankubadde nga ssente oba ebitaano byavaako obuzibu nti yandibadde abyogerako n'abyadressinga bulungi nnyo. Naye abantu bwe bati bo baakiraba nti Hilderman ayogezza ebirimi mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Kale bw'atyo yategeezezza n'agamba kubanga abamu bakyogera bulala, saagala kubeera nga nkyogera essaawa eno kubanga simanyi tetunaba kubeera nga tulaba bani be bawa kaadi naye nga tibiyinza okutaba birungi nnyo ku sayidi yo. Kakati bw'atyo n'ategeeza n'agamba nti kale bwe mba sifunye kaadi tiketi ya Nuupu kiba kitegeeza nti eba tiketi okubeera nga yeesimbawo okukwatira ekibiina kya Nuupu bendera Mawokota North. N'agamba nti nja kusigala nga ndi royal nga ndi muwulize nnyo eri ekibiina kyange kubanga ate kati struggle esukkawo nnyo ku kaadi. Ekiri very important kwe kubeera nti eggwanga likyusibwa. Hilderman bw'atyo bwe yagambye. Era n'agamba nti eno generational movement era yabirivingira mu vision tulina okubeera nga tukizimba ffenna wamu. Era n'agamba nti mission yaffe kutwaliza wamu yakubeera nga tukyusa eggwanga. Nti kaadi oba weeri oba teriiwo kubeera nga tukyusa eggwanga. Kale bw'atyo n'ategeeza bwe batafunye kaadi si musango. Okay, kankomaawo ndowooza ate tusinkane mu mboozi zaffe eziddako wano ku Uganda At Large nga bulijjo. Mukama Katonda abakuume.